Abatuuze b'omu Ndeeba bakubye olukiiko olugendereddwamu okusala entoto ku ngeri gye bayinza okwengangamu ebizibu ebibasoomooza omuli obumenyi bw'amateeka, obucaafu obufumu Bukedde kumpi buli wamu n'embeera endala. Olukiiko ono lwetabiddwamu abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo ne poliisi ng'ekulembeddwamu agitwala mu kitundu mu Rishid Katega. Abatuuze bategeeza nti n'abamu ku bannaabwe beeyambira mu buveera ekiyinza okubaviirako okufuna endwadde ziva ku bucaafu ng'ekiddukano n'endala. Nze nabagamba nange ntera okuggyamu muno nenfunamu ku saaviisi nenneenyweramu ku naye nange yadde ndikansala naye waliwo okaluubirwa nogenda naye kate owafaanana watyo. Abakulembeze abatwala ekitundu kino nga bakulembeddwamu ssentebe wa Betania Zone Godfrey Kiraga baliko bye balambuludde. Bamuleka amateeka gakole ki? Gamulahule so si ggwe kulamula n'etteeka lyo gyogenda kuba. Oba mulina obujulizi bukole ki? Bugende mu kkooti. Mujjako abali mu office abatuulira ddala kakiiko abali wansi bakolagana n'ababbi nga ngenda kukwata omuntu mulete ku poliisi. Bamutenga n'ekintu kyennyini kyeyatutteko sikifunye nga ayise mbano abatali mu abali wakulu mu office. Nkuze FBI yange chupa yange ya 15 nosanga abamuno nyina video abamu basirikale bakuba abantu bange yuzi basanga tusanya kuru wali nja kuchukuleti wano before wali abavubu kama nana nabawara okuva eba sasura mi osi Katega abapolisi bamubokora nabo bokora nabo manya nti waliwo ababbi badiringa nabo muneeno nga ababbi babasente. Atwala polisi y'omu kitundu mu Rishid Katega alabuddawo bonna abeenyigira mu bumenyi bw'amateeka nga bw'alambulula. Bwe tunaasanga abantu nga balwanidde mu bbaala y'omuntu ebbaala gye balwaniddemu ebbaala gye bakoze ki? Yudaya Namyalo yakusakidde gulye lino ku lwa Bukedde TV.